Atomato esawa zino banyingidde wana amawulire agetolola eggwanga erya Uganda era ng'obutakulwisa amawulire gendese gannaku njereere amawulire agava mu nkambi ey'ekibiina kya NUP atemato omusajja bafukidde omusajja tibuhabulwa akaye bano abaana bye bazze bateeka mu makomera be bazze bawamba atemato buli avaayo abeerawokko katono n'atandika okuwulira ebitategeerekeka oba abaana abakuba butwa oba babakuba biki teri amanyi essaawa zino nga omu ku bo afudde PROJOURN media nagamba ensonga ziba z'amawulire era nagamba osooka nga nolikinga video ate woba omaze mwatu n'ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo ne ntumira ku bantu baffe abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman abali e Saudi Arabia ne mbagamba nti mwebale kubanga muli big nnyo ku mukutu ogwa PROJOURN media ate mwatumba nyingiddewo n'amawulire era nga amawulire genkuleetedde geg'omukulu omu abadde mu struggle okumala ebbanga omukulu ono bambi kigambibwa okuba nti yaweereddwa obutwa olw'ensonga nti teri amanyi kyamutuuseeko wabula yakutuse bukutusi omukulu ono amanyiddwa nga otera samuel era nga bangi bavuddeyo omwabadde n'omukulu oba meya amanyiddwa nga kalyango beka esuubi lya mpigi yavuddeyo n'agamba nti kikyo takoze okulaba nga uganda ekyuka my brother otera samuel nagamba I didn't know you for long but looking at how you always did your things I loved it era sikubanja yes sikoze chimala but at least I tried to let the world know that you were poisoned nozo wulira omukulu yagambye bamuwade obutwa Charlie kisigadde eri bannansi nange to save your life what we failed titwalina otaasa obulamu bwo ekintu ate mwatu ekyatulemye era mu mbeera eyo n'agamba nti ndaba zi rest in peace mpitirivu okuva saidi za wali ate mwatu omukulu ono ava saidi za wali mayuge naye amawulire gano gannaku nnyo abaana abasinga bafa olw'okubanga ate waliwo ekitali kituufu baweebwa obutwa ndowooza owulira babawa obutwa mu mmere abamu mu makomera agenda okudda nga bamutadde nga tali kkiriya ndowooza mawulira story ya Motive Kasaga bamuwa yagamba oba bamukuba biki bamukuba empiso okuvaola obulamu bwe tebutereranga era ali awo bw'atyo takyali oli nga bwe yali so bonna bakomrade abali e Uganda mugezeeko okwebeereramu mugezeeko okwebeereramu mweyambe musobole okuba ng'ate mbeera balamu okulaba ku Uganda empya PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.